Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aboluganda, bino bya nnaku, era binakuwaza. Bobanga obiwadde obudde n'obirowoozaako, ojja kukiziganya nange. Abantu bangi bajogeddwa mu nsi yaffe Uganda. Naye tewaliwo omuntu ajogeddwa kwenkana Ssaabasajja Kabaka. Bannange Ssaabasajja Kabaka ajogeddwa. Ajolongeddwa. At that extent, Ssaabasajja Kabaka y'omu ku basajja abasinga obugagga mu Uganda. Abamu bagagga olw'okukola nti bakoze nnyo, ne batuteekanya kino, ne babba kino, ne balyazaamanya kino, ne bakompanya kino, naye omugagga atakola nakola. Ng'ebyobugagga byalina bimumala bumaze okuwangaala mpaka lw'anaafa nga takoze mulimu gwonna naye nga mugagga alina buli kye yeetaaga. Naye mutunule bw'afaanana olwaleero. Obwakabaka bwa Buganda bwe bwakabaka obusinga amaanyi mu bwakabaka bwonna obuli mu Uganda. Ekyo buli omu akikkiriza. Naye bwe kiba nga kabaka w'obwakabaka obusinga amaanyi mu ggwanga bwatyo bwayisibwa, bwatyo bwafaanana, totawaana kulowooza ku bwakabaka balala busigadde kikye buyitamu, kino kikumala. Katonda wange, omusajja alina obutuuze e Bungereza nga Bungereza agiyingira ng'ensi ye. Naaba nga anoonyezebwa ebbanga eryo lyonna, ng'abanjibwa ebbanga eryo lyonna, n'alabikira Namibia. Namibia alabikire mu kifo ki era ng'afaanana atya? Nga bw'otyo bw'olaba afaanana. Oyo ye Kabaka wa Buganda. Tunuulira olabe bw'afaanana. Naye bannange, Katonda ono yeesigaliza obuyinza. Tunuulira boss bwafaanana, otunuulire abakozi abalya ku ye basasula omusaala, olabye bwafaanana. Bali masuuti ga bukadde ataano, bali masuuti ga bukadde abiri, basiba ettaayi za kakadde, just ettaayi. Tuna musajja tulabye bw'ayambadde. Ani akola ku pulogulaamu y'okulaga Kabaka eri Obuganda nga Kabaka alina kumulaga ng'afaanana bw'atyo? Kigendererwa ki ekiri emabega w'okutulaga nga Kabaka ng'afaanana mu mbeera gye tunakuwaza? Nakalaba Ssaabasajja Kabaka mu vidiyo ez'enjawulo ne mu bifaananyi ng'ebifo bya njawulo mu kijaketi ekyo. Ne Namibia era alabikiddemu eyo jaketi. Kabaka zaalabika emirundi egisinga obungi ng'ayambadde empale asibye omusipi nga ne fulayi bagikyamiza eri sayidi emu. Abaffe engoye ezituuka Kabaka mu nsi zaggwayo ze musobola omutungisiza n'azambala nga zimufitinga bulungi n'alabikako obulungi nga mmwe abakozi be bwe mulabika bwe mutyo, nga munyirira nnyo mmwe abakozi ba Kabaka. Mmwe mufuna oba mmwe mufuna mu kufaanana kwa Kabaka bw'atyo? Lwaki mutulaga Kabaka ng'alabika mu kifaananyi eky'obunyoomufu bwe kityo? Nga mmwe mulabikira mu bifaananyi bibaweesa kitiibwa na kulabika bulungi. Mwagala kutukyayisa oli mbwe alabika bwe mulabika bulungi, mutwagalemu mmwe bakabaka. Ffe tetwagala ngoye ezo, twagala muntu ali mu ngoye ezo. Naye munaamwambaza ebisanja, oyo ali mu bisanja ye Kabaka gwe twagala. Nkimanyi nti omuntu ali ku levo nga Kabaka gy'aliko abeera ne badizayina be abamwambaza, abamuteekera by'agenda okwambala. Naye ani ateekerateekera Kabaka by'agenda okwambala? Ne mutulaga Kabaka ng'ali mu bukambaasi n'ekisaati ky'alegeza nga kyonna kinene bwekikiyiika buyisi kiti akikubye ekikalu. Ayi ne mukuba ekifaananyi evidiyo ne mukwata musajja wattu ne mulaga eri ensi bw'atyo nga bw'afaanana. E Namibia gye mutugamba yakyaddeko okusinkana ani simanyi bamuyita batya ambasada we Namibia ng'ali bwatyo mu nniigiina mu ngatto eziri mu nsi tekyaliyo ngatto zituuka Kabaka alina kwambala bikanvaasi na nniigiina.
Nijera likida wana iti oyu ya niti ye kingi. Ye kabaka wabu gana. Ngalimu nijina. Iii. Niba nagi. Umusajja ya wakula choku mojo ugotuka kwecho. Charles Peter Maiga. Umusajja ya kukula chiasa musango kuteka mifo ya kusta. Okuwanti isi wa mumbele ya efana wetu nga. Olabo ulioke eloli matimu. Kabaka kubanga afana watu. Ebi kwata kuwampuga ovayo. Noba mukambo nnyo. Nofu mabuli omu. Ebi kwata kumpuga. Nga bie. Nibaba yu mune yakububi wakozi. Alite mbuzi. Nibaba yu mune yakububi mbuzi wakozi. Olunoge la kabuli mkolo wono imidia. Oino kufuma. Nogu kakanya baba abogila kumpuga. Emizemi wiji yakoze jiswaza. Obuganda na abaganda. Ebi kwata gana kabaka. Okubanti alabika watu. Eyo sinsonga. Chichicho. Chichicho ugeza hako tulaga mzei. Gwenga tukula mbeko mbori mbini nigina. Yona jola vikula vikila masuti. Bukaba makanzu gabaga na ganyi ila. Ganyi ikamu isigati. Bobo ya mbade kajo zilize njini. Ezala giru, ezambaro wa wakora mu. Nebila wa mukama uwa ayamba. Dila mukama uwa afanana. Bosuo. Dila uwa afanana. Oyu yemu. Oyu. Musajja mugaga. Ateta aga kore la muntu ye na okufuna okubera obulungi taina kore la muntu ye na bakore la mukorere kubanga byo nevi tegezo okufuna cent abirina nga lyeteta aga nakuva wakagenda kugenda kore aina government namba ngirina kuweleza ye nila babo muweleza bwafanana namba abamuweleza mwetunule kulaibwe mufanana bigata. Awe vile neunia, abayita abaganda, amucha imbe chitiwa cha abaganda cha abadda. Namucha imbe, nemuli imbe simbo, kabaka wafuwaru gawe ndigwa. Wano mtu, bafu mabufumi muhimbi. Just o muhimbi. O muhimbi. Ne baba ako chiba mongede, ngulusi na chitufu. Nga wacho gede, nega, abuagisile, bana wachiswaza. Wadde ya chikola, nga chitufu dala ya chikola, nga nungu juli zibuwebulio ula ganti ya chimogeru wako, ya chikola, nenga mamu wakila wala wachiswaza. Niba fayo, niba mu defendinga. Okugeza wako kula gensinti ya chimogeru wako chichamu, wadde ngu juli zibuwebulio ula wakulina. Niba fila kuhu ya mogedeko, echa mogedeko nga techa mazima. Nika waka isi watu ya watu, hapa gana ni usiga mwuzize, mkono hiranga mwala mwuri oke, ukula kwa waka mwafanda watu. Temu damu kulimba kabaka. Ilaze mmanyi kabaka aliso disappointed. Mubaiti wabaganda. Chibinyamu.